Yes, nkulisayo mukumula ko tukumiwa no program Omudaala ku Bukedde TV. Asinzire Dubai, abali Rwanda, oli South Sudan, waguru eri South Africa. Bungereza banafa bali mu America muga mutulaba mwe bali kutulaba. Tuweleze ku message ku WhatsApp. Tese ebintu bilapo otye bitambula bitya mutwe ku magezi na Uganda tunzogira weleza ka WhatsApp ku 0701 558563 otese utubulire osanga magezi tuboga wa KCCA e obana abasubuzi bano nga bakabya kajanja mukuru obadde ombulire wamwe nchankole nga ugamba tulete tayiro zezikuru kutobu kuru kusi kwa ino tandika no mutindo kwa gamba sizi kuru kutabu kuru kusorwenso nga atari na obu afunako asinga utoinza kabira kaunga nga obadde toina nebakuwa kaunga nga nga atena aliagade mchere kati ya bantu chogamba anti tayiro zibaba gambe konti baziba serezo mutindo antika kati ya chiriwe chiriwe chiti because abantu abasinga obunje kuzimba nyumba wano mu Uganda babe tegese teri azimba nyumba anti atenu omwako kugyanji kolechi njiddemu oyogerera wa oyogerera wa mu Uganda ya wacharuchi ichankole ichankole kakati njagala nkusimbire wana akakadde ogende ichankole ndetere njwe di mutairo andi ichabaganda rakwati siza mutinda abantu bagala bintu bi kakati wana Noordeen bobo tandika kizibwa okutandikira omwana mutandikiza kumikulire umwana kia tandikira mukwavula na asituka na tambula na gwe batyo na yeka akati eche cha tairo nchivude ko chemanyi bajja kira abantu chebakola chichamu to sobola kebera mutindo gwa tairo ngabantu chenda mwenda tebayina chebakola chikati nzize kutala nze nsubule tala ne nsubule tala ebikabi 10 bisatu eno nji subula ko katoni 3 je bayita katanyoleka Noordeen nji subula ko katoni 8 gundi nga katanyoleka njifuna ke mitwale ena Noordeen njifuna ko mukaga ne marobi wero omusolo UNBS neja naga njagala ku testinga katanyole kayagala musafule mitwaro 10 am testing ne Noordeen mitwaro 10 kitegeza nti amataala 13 mbani no kwe milioni ya 3 ezo ku testinga okutestinga gwasa sula gwegosa sula nenga atebyo osafwa byo wele do musoro andi nze njagala kula ga abantu we ba planninga okutusubira dalala gweri kakati iyo ni bieso kukeberwa boli ku munyo batoli yes go sasula kiri joli go okwesa sula of course teko inakusasula kati ekyo kubiri nti ebintu agenda bifuna ke milioni mukaga boba agala ko milioni ya 3 bitestinga chokanga wodda yo ateka tanyoli ko sanga ya vakatale noleta na romansi otegede noleta ne fi na noleta nani nabo bagala bakolechi kati kitegeza nti eva gwejja kuba mu loss kati nga abantu bafulume ekibuga naye government neta fayo kulingiriza kintu ekyo olid so nze kyendowooza government yali badde e government yeni base tunula ku bintu biva mu factory bine bimazo genda katale byo tubikolechi tubirete kubanga obutwa okimanyi government ebujja ko musoro obutwa naye obutwa mugaso gwabwe ki kuta bantu kakati obutwa bwa mugaso nyo okusinga tayire no jojoga tayire ya bulabe nyo kusinga obutwa bwoja ko musoro ne buyitawo atenga no butwa kibaita babukebera mutindo ate kiru kakati wandi twa bantu ate bakeberere kuchi eh ayo ko muntu amire kakati enjaga lokulaga Uganda ine bintu byemalira ke bisera ngati yali bimalide ko bisera bagende kubyokulya babikebere bagende kuddagala balikole chi balikebere kati ngenda kulaga ekigambo ekirala olaba zino ekisembayo okebere motoke ezobuwazi nze ne unyane parliament okumungati basobola kulaba kintu ekyo emotoke ezo zikebera kirungi na ye government sentence inaziteeka ku mafuta fene tuchama buchami kabakebere ku motoka yangi kubanga omuntu alina amagezi agagenda okukebere motoka ye aba alina amagezi agasinga okugayo kujitwala mu garage ate cho kebere moroko right bakebera mutindi kukula bukuzi gusala mumbao ojikebera kusawa nya kumwendane eba ya bulabe kati kitegeza nti wa traffic buli rakula balinga gadda iyo ngo 12 dayo ngo 12 mu miezi ebiri oja kuba kuzemwe motoka 3 naye tusaba parliament yetu yambe ekintu ekyo government ekiteke ku mafuta kubanga bobonywa ere moroko enywa mafuta jiba jokebera fingo chama buchami nokola chi naye balekera otukola mu diru mbega yiride tusobola okubeera mu ggwanga nga tuli agala era nga tuli agaliramu kyekyo mukama yanziza nnyo mpa omukyalo nnyabo nsanyusa okulaba
Nange nesimye okusinkana. Amanya go. Amanya Ntege Grace, ndi musubuzi mu kibuga Kampala. Neyanziza nnyo olw'ensonga eno eyogerwako olwaleero. Abazigagga baabongeza leero. Ekituufu kiri. Bulijjo bongeza mmwe. Ekituufu kiri nti mukulu Noordeen Ntege line eggwanga litutami. Eno gavumenti etutami. Ekigendererwa kya gavumenti eno kutwala bintu by'abantu bigwewo. Tezimba muntu wabule enoonya omuntu akole ki? Asaanewo. Olunaku lw'okusatu twalina olukiiko wali ku KCCA ku ofiisi zaabwe nga tawuni kiraaka zze n'abakozi be. Buli omu ng'agenda nnyonnyola ky'agenda okukola ki? Omulimu gw'akola. Netuuka ku mukulu ow'ebyomusolo. Omukulu ow'ebyomusolo gundi yeegamba bw'eti. Moto. Agambye bw'ati. Ground rate. Why pay ground rent? Firstly, legally, the tenant lease has a contractual obligation to pay ground rent. Secondly, according to Kampala Capital State Act 2010, Kampala Capital State Authority is mandated to provide services which are, but may not be limited to the following. Construction and maintenance of roads, installation and maintenance of street lights, carry out physical planning and development control. Echo chabalema. Chicho ita physical planning. Teba planize. Hey. Katyo yowa physical planning echifalimu chabwerere. Takola. Taina chakoza kozechi. Okuderi ne bagamba nti kakati echizimbe gundi. Bachiwa de planning nenge chachigenda kutta bantu. Chabatira wano kuhamu. Makerere ngoyisize kya ham. Kakati kwa gamba oyo akola mulimu ki mu office baamuteeka mu kubanga mwana wa gundi. Naagamba monitor services delivery. What do they monitor? Okubanga batulali mu office zaabwe batuuka yonga bakola ki? Okwongeza emisolo, okuteeka we emisolo. Tebakyayina sente ze balya. Omanyo wakasasira sente za sasula. Nosasula emitwalo ebiri. Naye ng'edduuka teyina na kasasira alivaamu. Naye naveri naleeta empaleze n'agamba galawo. Naye nga license wagisasula. Tubonyebonye ekimala mu ggwanga lino tetugenda kulyagala. Twongera kulikyawo. Mugenda kudda. Ate ebitongere bya gavumenti byonna webiri tebiwa musolo. Ekyo tukyogera lwatu. Kubanga singa biwa omusolo, singa eggwanga iri bulungi. Bitongole nga kibiyogerako. Gwa wano oguwa? Nagenda maso n'agamba. Maintain law, order, and security. Kakati wana ina akantu ke yayogedde akannumidde ddala. Kenda bidda nti government eno nzibi. Agambye, why if I do not pay? Failure to pay ground rent will allow KCCA to re-enter the property, plot, and lease it out to a new tenant. Obasibu bi. If any areas remain outstanding on the lease will be committed to a process of recovery by districts. Owulira? Now, government note this. Where a residential property is occupied by the owner, ensure that you notify KCCA by filling and submitting to KCCA Regulation Form 1 in bracket RFI. KCCA kole ebintu bino mu Luganda. Bino ebintu babikole mu Luganda. Jatwagala kubuzaabuza ggwanga lino. Ani nabatole bano. Olwaleero bono ogamba yanga nti agenda kuwa miliyoni 42. Nganza abadde yapangisaako mpa miliyoni 2. Enkyaka era nnyongeze ngende mu miliyoni 4. Onsuubira okusigala mu Kampala? Kampala egenda kusigala mu bano baawaggulu. Baamwana wa gundi. Kino ekizimbe kyagundi naye njagala mbagambire wano nti Uganda esigala Uganda ne Buganda esigala Buganda. Bajja birekawo era tujja kufuuka bannannyini bo. Lino ettaka tuli kulya Buganda. Mubirinze saa yonna. Tubirinze. Eh? Ate ssebo Katonda talina kyalemwa. Tukuminkiriza tubonaabona sukaali waabule ali ku bulego kwaga ogenda ne wamusaddeyo n'obula kyoto. Ono omutwalira ki? Sukari yali nye bei. Waliwo ekintu ekinneewunyisizza. Paliyamenti ya wano ndowooza nayo. Baji wa denguzi. Bajja omusolo ku saakoozi eziwola abantu. Naye bwajjako omusolo ate bw'ogenda microfinance support center okuggyayo sente. Olekayo kyapa.
Oleka yochi? Chapa. Which means interabu olemererwa etakali olitwali dwani government. Lwachi te batulekera kalembereza. Tuneyagalira wa. Parliament obadde yagalira kuletya. Parliament esoke tunule ku nsonge zifanna west. Eziruma abantu ababulijjo. Olwalero bwono ngamba nti kubanga kusako ewola omuntu ojijjeko omusolo. Baba gamba tugenda kufira mukwewola. Tetuwe kona kafe. Mwizo. Kubanga bamanyi bwetuwe wola. Kati kulekera omulala yiwuli. Bamanyi buliro batunyigirize nnyo nga tuwe wola amayumba nga gagenda. Yes. Ebyapa byamatakanga bigenda. Mbadde nsaba. Bukedde TV nga bwe mwasala wonti program ene ebere ya mudale yomusubuzi. Mutuletera abasajja ba KCCA. Tuba agala wano banyonyola omusolo banyonyole sente zebajja ku bantu za kikaaki ezo bannange amaduuka agenda kusigala meereere kati ogenda n'olowooza nti okola naye n'ogenda n'otunda n'ebibyo osobole okubeezaawo edduuka omwezi guggwako mu butuufu nga renti tomuyina abantu beebase mu maduuka bali batambuddeko mu maduuka ne balaba ekiriyo omusajja namugambye nti kiggasaki okujja ku nze omusolo nga naye tomanyi na bwe nkola. Tawulidde nduulu yange. Enyingiza togimanyi. Wabula bw'otuuka okugereka. Toyina w'ondagira nti nasinzidde wano na wano ne nkugerekera okola nnyo oyingiza nnyo bakasitoma oyina bangi. Okola nnyo oyingiza nnyo bakasitoma oyina bangi ne bakugerekera omusolo. Ne bagerekera omusolo guli ludda watukolera wa. Fetusi banjala kaunga kali ku 13-14. Olwaleera masanyalaze ga wano tulinga abali mu nsi endala. Waliwo omukyala yabadde ayogera abadde minister. Naye ayogera percentage gye sikyajjukira bulungi nti gye tukolerako oba ya America. Aina bwe yakoogedde. N'agamba nti naye lino eggwanga tete ninnatuuka kutuuka kweyo ki? System. Yes. N'olwekyo bannange. Oba kwekalakasa mukulu Noordeen Ntege tujja kuva mbiduuka abasajja abo tubabeje banaalya. Okay. Anti bibi ebizimbe babizimba buli rucha. Buli rucha abazimba ngate byabo. Tekyali mudugavu wa wanasobola kuzimba kizimbe tebakikulimba. Bwaba mudugavu wa wanali mu government. Ali mu government ababanene. Kumbera bwe. Tubimanyi bo bazimba fe tufa bwavu. Neyanzizi. Wengendo okutandikira. Bano basaze oteri munduga baina sente bagena kwekalakasa teri kweyambula ndoza kuvayo kuvavimba tujja kwekalakasa tujja kwekalakasa tugaggale vva kubino ebyagundi bagamba nti muggale ewo mbukubanga bakoze kino naye kino ekintu government bwetavayo ne parliament yawa ne juddo buli bwenguzi okulwanira omuntu wa wansi tugenda kwekalakasa bagaga bulijjo bepanka nabo baki batuziza kabakiwuli mulemu katono ate tukomewa bagaga mwepanse emyaka jonna kamukitegeere. Katukomeo.